Yakesibi license okutandika okutunda insua ezobulamu ne ebika byonna ebya insua mu Uganda era nga bwe muwulidde batuwadde obweyamu bagenda kukola kyonna ekyetaagisa okulaba nga okutunda insua kutuukira ddala ku muntu owa wansi customer waabwe batoli customer waabwe osobola okugenda mu branch ya KCB ne bakuguza insurance ekigendererwa twagala okulaba ng'omuntu afuna obuweereza obwamangu nga tabonyebonye kiwanvu ati mu product zaffe nga KCB bank twongeddemu ekirungo kya insurance tumusembeza kumpi nti bw'oyingira mu bank KCB bank Uganda ojja kusangamu abaami n'abakyala abanaakunnyonnyola ku nsonga za insurance. Insurance KCB olwaleero tefuuse insurance company nedda. KCB olwaleero eweweddwa license nga bank assurance agent. KCB bank egenda kuyambako bakasitoma baffe okunnyonnyola ensonga za insua. Sí, sí, no me voy a ir.